ebijjukizo bingi ebyasibwa mu kadi z'eryazimbibwa okweteekerateekera omukolo gw'omwaka guno. Mu nteekateeka y'okuyoyota n'okuddaabiriza ebyafaayo by'abajulizi abattibwa ku biragiro bya Kabaka Mwanga mu mwaka gwa 1886. Bw'otuuka mu kaddiyizo lino, mulimu ebibumbe ebyassibwamu okwoleka ebikolwa by'abatirimbuzi. Abaali tebalina kusaasira mu myoyo gyabwe n'ebisiga ebiri ku bisenge byongera okukakasa ebyaliwo. Nga n'abalamazi abamaze okutuuka mu kifo kino balabiddwako nga basinza. Waliwo n'abalamazi abalabiddwako mu kusinza n'okusoma ekigambo kya Mukama Katonda. Reverend Esa Uchimanje, omu kubakulembera okuddukanya ekifo ky'abajulize Namugongo mu bakristaayo, atutegeezezza nti bamaze dda okufuna abalamazi abasukka mu bina okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Tuuse mu bungi ddala nga ennaku eziyise twafunye akole abalamazi nga 84 n'abalala leero waliwo abatuuse ne gurupu endala zituuka. Waliwo bannaffe ababadigestaninga badde sinnaba nnyo kutegeera gano omuwendo gwa mikalo gw'amafuna naye ng'abalamazi bakyajja ate tumanyi nti olunaku lw'enkya bagenda kutuuka bangi kubanga aba east organizing dioceses east bangi batambula mu gurupu enkya bajja kubanga batuuse abasinga n'olunaku oludda. Ono agamba nti eby'obulamu bamaze dda okubinyweza era nga baakolagana n'amalwaliro agabali okumpi okusobola okukola kw'abo ababeera bafunye obuzibu obw'enjawulo. Tukyagenda mu maaso era nga bulijjo bwe tubadde tukola eby'obulamu tubiwa enkizo kubanga tumanyi omuntu toyinza mubuulira njiri nga mulwadde ayinza okutawuliriza. Olw'ekyo ekisooka twakolaganye ne bannaffe ab'amalwaliro era n'abasawo okutuwa obuyambi era nga bulijjo bwe tubadde tukola ate era ne gavumenti nayo naye kirinamu omukono kubanga era batuwa obuyambi naddala ku bikwatagana n'ebyobulamu. Ono ayongeddeko nti bakolaganye n'ebitongole eby'enjawulo okunyweza ebyobulamu era n'asaba ne gavumenti okubawa obukookolo bwe baba basuubiza kuba obulwadde bwa lumiimamawuggwe bukyaliyo. Atusuubiza okutuwa ne masiki buli muntu yenna ayingira wano abeere nga azirina era nazo tuzirinda kubanga ne covid tannaba kulwa kulwawo naye bannaffe abajja tulina aba Red Cross tulina aba volunteers abeewaddeyo oli bw'abeera n'obuzibu abatuukirira ne bamukolako. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukkulumu. Obusambanyi